Amaze girenge. Mwemoge na wogezo kwa mulibana ba wala. Temmanyi respect ensigo. Ensigo ate kusi. Ensigo eruma. Yeah. Allah. Ngabaji kubye. Mama. Ensigo. Yeah. Ozaashi polisi gamba bakazi ndi muntu nanga kutusa ko bulisa manyi. Kuba ensigo. Uli wako ma. Allah. Ensigo teri ko. Baji kubako. Ngugambe ensigo eruma nzina samba ko mpira na bavubuka eno sayi. Na yesabe eliyo bakanyama. Eh? Eliyo bakanyama. Ensigo waliyo abayo jimu ekole ensigo. Hello, can I move Jim? No spray, my baby. When you come with the Murunga, then she go. Zigama, why am I all here? Zigang up Kens. Hey, Chavasa, my compare no Sambon P. The one who be a Quakulekana. Hey, no accident. Maybe Vuka said, I know Mutima. Sambon P. About accidentally. Oh, go and see. Ompiano Gusgala one. Ah, oh, at church, Vuka Tiranga was. Yep, Puri. Aha, Mucino disugura. Nolekana. Unolekana, osobola kulekana. Eh. Ero lukusaba be tu ngokanula maso nga. Ngembe ngembe bula ngokabange ndogoyi. Ngakuzi. Yes. Ejeze omukazi singoba mutusi bismanya wakuba. Eh. Tubula batabe mbuto be bilala. Omukazi olubuto wali odemba mukutte. Eh. Kizibu. Baba gezi. Walu waka kwa diyo. Hei. Mkazi walu buto. Hei. Mbomu rebi inge. Hei. Mbulu waka na mutu sako bulisa manyi. Hei. Ngakona kutubuto buwati. Wanusai diene ya diyo. Hei. Mirundi ya satu buwati. Ngakana kama nya. Mama afunyo uzima. Aha. Kateka yaka gebe. Nzijana ichi kwaso. Awoja kumulia. Wechi kwaso. Kateka yaka gebe ngakafumi itana numba. Aha ngurumba. Baba kwenye kejiba wenye wenye mba. Kwenye kejiba zanyamweza nyojawe. Nukuona sirim. Singa bantu sirim ya bata da. Haba singa. Sirimu na yali kidagala. Wa kubaza kubana go akawuka it is a living thing. Eh. Nani ba doctor bagamba abagezi gezi. Eh. Torumbira o straight away. Osoka noteka yo lugalo lumbe. Hey. Nekaje. Eh kati obugalo lubuja ne obuguka lubuja ne buluma lugalo lulu. Ne buluma no rate ruoma ne bwechanga. Si ye ye. Eh bana science bagamba bwechanga. Eh. Eh noku yomba buyomba tumba bastard date nitumiwa maji akisiru bomanyoko. Atadeo chichupuli. Hei, nebuvayo, nebudeno kumutwe. Aha. Baga mbabuma na edachikameka. Tano. Tano, edachikeze tano, uwe inesawa ya digito. Uno, urumbo kuna chi. Uwe taimi inze. Aha, zwa zingira tano muenda, buka yo, teka yo pili. Atengo zina. Ngozi funzi zango zikiza. Ngoza ude. Bwezi ngozi. Boti. Hei. Zijayo. Atabani, nabantua teka yo, mekebe janido, oleta ugoni. Atabani, nabantua. Wala bi. Yes. Kibanga bakazi batubaluana lwala mu bufumbo nabibe. Wali okubye ku mucharawo. Ani. Go. Eh. Ngachingo ufache. Busungu. Toiza bufuga. Oti ngo mukaza kunyiza abambaga mango tamukuba tamanya nti omwagala. Tekirika. Gamano ga Richard tonkubye. No way, it's like tonjagala. Tonkubye na kunkuba. Kati ngo okuba omuntu omukuru mukuru munongo mudako ba ba. A sinyo mpinga satu pa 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 elaba mukuru munno Amooti omukazi osoba mupanishinga otya osoba mukubanga toli nawo nawe bela siria so mtu akunyiza mumuwana aina nokubanga asoso kukuba nze mukubanga siriwo otya ani ze banyiza mpulya nganjala mukuba waneza kameza anteka wo chichupuli bamukubira iyo mukatale wama Ajia uruba dega teze ni nomonyiga. Ngaba ataba akata. Awo nanko samukose ya ateo nanko ba. Awa akatale bakuba. Emigo jia akatalo jimanyi. Ngo libu yae. Eee. Ama njomu kazi manyomba zibu njomu kazi gana. Bata handi kampura baitha yomu kazi tayomba. Amusazi gana yomba na awe. Raika kuyimba nyimba. Akuyimba mwa mwimba. Baba siba wakabuli. Rimba rufuruma baru lina mtuwe. Atenda unebivumo bibavuma. Chile kabile bibisingo bokula kaba antuwaya. Ebivumo. Eh. Hey. Of course bavuma. Ebali vuma bitukula ko waya fena basajja. Ngachiruma. Bila bibili fena bituruma twali ateba bikozisa nya bakazi. Gwe agira waliwa abantu. Mbwa gwe osiri walo manyira. Tomalako. Mu bantu? Eh, hey, tomulirawo. Okwaka abantu abalimba. Oy, toina bo chikola. Wo kya samira ona akongera. Eh. Hey. We fulambo oluwa kabimbo inana konda. Toina choli no siri walo inakati ka chibiriti. Togujeyo. Togujeyo kwa mpapa tuze ndo mkaza ampa iliza Google. Awo no swala. Hey, nienga tuwali msaji atamalako. Kati ngatandika kunyimbira uyimbamu. Hey, ode waka. Wasuzeyo, tokomye ode ne. Okome oku machia. Omukazi tayomba na wai. Nenyimba za imbangu lada. Zikona gwe. Ngari kunze. Hey. Nganange nyimba. Laba notia.
byayimbanga nange nteeka waawo laba nno kati kati gwe bba wange nze ndi mukyalawo mbogenda yimba obuyimba onkoona twakomyewo ndi waka nze noyimba nyimba nkubuulira ani nze gwe toyina linnya tomanyi ddoboozi lyange ani sijja kugula waawo nze bbaawo bba wange ki tomanyi kimbugwe gutoogera naawe osulabusira mutambala magezi yingira olujjo lweggalire nono ayagala kuyomba tontikudde na bintu kutikula oli mwana muntu ebintu bitegeka meeza naawe tontawanye naawe agala kuyimba obuyimba bwo bwabuli abasajja kikite mwesonyi wa bwenzi olwatandise nga nange nsumulula katuzaaleka ebweru kijwe n'ab'omunju ng'abwe ebweru bayiya nja kusibamu ebyange ngende nkwoya okuba ubu genda genda wakiri naafuna omulala abakazi tulinga ssente ne bwotusula mutoyi batulonda abasajja kiti kya mwogo jo kisula gye kirandira bukyaweepanka wampasudde nga kiruma ekyo bakwasulira wani olaba obudde bumbeera oba nookyamuga bananaga bagikoona gyosalawo bagikoona nogamba kiki mu nyumba yange nnyo omuntu n'omuntu ale waka nga yeekoza bwekoza okuva lomuntukyagala ekiba nesinga nali muwalanzi nga sikalubiza abasajja ate ne speedi enene ekanga ate ekanga tumanye nti ensi eri digito digito kati tulinga abantu okwana omuntu bana abaana basanze ebintu byakyuka tulinga owandika ebbaluwa nowandika ebbaluwa n'otekamu obudedications bwenyimba bwonna bwonna n'obupakiro n'ogirinda emyezi mukaaga n'okwata perfume n'ogifuuyiramu n'ossaamu n'akagundi ka rose omuwala nebigenda omutuukako nga perfume ebigambo byonna yabisiimuula nga n'akamuli kaakala n'akamuli kaakala kalinga kapika emmese naye nga nakikolera owulira kati ebintu biri digital speedi kati omuntu akwanira atya emyezi ebiri esatu kike nnyo speedi entuufu yalibadde etya nze nga ndi muwala sisobola kukalubiza musajja n'akamu nzuuno hallo hallo how are you fine and you what's your name Sheena I love you nkwagala nnyo Laira olimba nkwagala nze nkundabikidde bulungi obeerawa nansana tugende tuwalibuza baaliridde Amooti naye waliwo omuntu gw'okwana okuvaawo omukwanidde paka waka nga yeekoza nga yeekoza bweyekoza nga ayagala nga tayagala ate nga ayagala naye nga yeekoza gyebaleko kale nawe gyebale gwani ani zaalwango bambi oli kawala kalungi Laira zinkwagadde nekagwe munnaye wangi nze nyina n'ensonyi saala kunteeka mu bintu ebyo luka naawe tugende kale omperekereke waka wamuleka munnange mbane anku wange n'akimanya nti ngenda mu bintu by'abalenzi anku yaani ate mukambwe musirikale ani muki sali musale ye taatawo ayo anku wange anku wo ate bw'akimanya agambirawo anku wange omulala ani otafire kati otafire n'amala akimanya agambirawo daddy straight away daddy wo yaani ani Museveni ng'obonkanze nnyo atakolere ki awanika kale mune mbitegedde byonna naye nze nkwagala tugende omperekereke waka munange sisobola olabayo bulabi ate labayo ndi mulambuzi nze mune sijja kusobola agendayo eyo naye raka naawe nawe nsisobola jangu nze nawe ndeka jangu nawe nze sibyagala future yange nawe embuzi yange nawe tujja kwogerewa tukomyewo tujja kwogere thank you dear